Mulukumre dankaga mwebiri, Ssekabaka Edward Muteesa owookubiri yasiima n'alonda Daudi Ochieng eyali omukyoli okutuulanga mu lukiiko lwa Buganda. Mulukumre dankaga mwena owekitiibwa Daudi Ochieng yalondebwa okukiikirira constituency y'Emityana ku lw'ekibiina kya Kabaka eka era omulimu guno yagukola n'akatagga. Teyakoma awo, Ssekabaka Edward Muteesa era yasiima n'amulonda okubeera ssaabawandiisi w'ekibiina kye kikabaka eka. Mukatambi ng'oweekitiibwa Daudi Ochieng anoonya akalulu akalina okumutwala mu lejiko mu 1991. Wanono yali agabira abaana abato Sweet Kikerenda mu ngeri esendasenda bazadde baabwe okujja okuwulira bye yalina okwogera. Owekitiibwa Daudi Ochieng teyali mwangu, yayugumya nnyo Obote ne Idi Amin ku nsonga z'amasanga ne zaabu wa Congo. Daudi Ochieng yafanga lumu Juni 1996 nga wakayita emyezi ebiri gyokka ng'Obote ne Amini bakubye olubiri lwa mukwano gwe Muteesa.